Amaka malungi ekigalabisa okubeera nga malungi ddala kisinziira ku biki by'otaddemu okuba nga gawunda uwundibwa. Olunaku olwaleero tugenda kulaba katenzi zetuteeka mu nnyumba, katenzi zetuteeka mu maofiisi gaffe, katenzi zetuteeka mu madirisa awamu ne mu bisenge byetusulamu. Katenzi zino zirina kugendera ku langi ki? Nekwata omanye biki by'olina okuyiga mu nkola eno gye tulina okuba nga tuwundawundamu amaka gaffe okuba nga n'abagenyi abagajjamu bagasanyukira era nga bageegomba okuba nga bakomawo obulungi. Kye kimu ku bintu ebirabisa amaka obulungi nga kino kya nkizo nnyo mu by'okuzimba nga zino ziteekebwa mu ddiiro effumbiro ebisenge by'okusulwamu awamu n'amadirisa. Zino ziweesa ekitiibwa era nga zisikiriza abagenyi ababa bakyadde mu maka go awamu n'okuleeta essanyu mu nnyumba eyo. Mu mbeera eno omuntu yenna yalirowoozezza ku kika kya kateni ki kye yalitadde mu nju ye nga muno mulimu ebika eby'enjawulo omuli eza bokisi ez'obutolobojjo awamu n'ez'okugattirira. Kateni zino zibeera mu langi ez'enjawulo omuli langi eya kiragala, eya kyenvu, enjeru, enzirugavu awamu n'endala nnyingi nnyo. Nga bwe nkugambye nti olunaku olwaleero tugenda kuba tutunuulira kateni ze tuteeka mu mayumba gaffe ag'enjawulo okusinziira ku nfuna yaffe oba okusinziira ku neeronda gye twerondamu. Abantu abasinga bayonjo nnyo, agamba nti mu nnyumba eyange ngenda kuteekamu white yekka. Bwe mba nsinze langi nga ya white ne kateni kanteekemu eza white. Naye abange weebuuza nti kale eyo ya white ddaladala egenda kutambulira era ku white gw'osize mu nnyumba yo. Tugenda kuba tulaba kateni zizi ze tulina okuteeka mu toilets zaffe, kateni zizi ze tulina okuteeka mu maofiisi gaffe. Wali okyebuuzizzaako nti lwaki kateni y'omutoyi erina okubeera ng'akaveera? Olunaku lwe byetugenda okutunuulira wali weebuuzizzaako nti lwaki kateni z'omu maofiisi zirina kubeeramu obwo obutulituli? Kyetugenda okuba nga tutunuulira olunaku olwaleero wali weebuuzizzaako nti lwaki mu nnyumba balina kuteekamu kateni etafaanana na kkala ya munju? Olwo ebyo byetugenda okutunuulira nga tusoma ku ngeri gye tulina okuwundawundamu amaka gaffe okulabika abagenyi baffe abajja basobole okuba nga bakomawo olundi. Kati wano wetuli oli mukola ki tumusime? Wano nkola curtains. Wano wetuli oli mukola curtains. Kiki ekyandyetaaze omuntu okubeera ne curtains mu nnyumba ye? Ekyetaagisa omuntu okubeera ne curtains mu nju okusookera ddala tufa nnyo ku interior w'omunda, ebintu by'olina mu nju. Ki ky'olina? Entebe zifaanana zitya? Ennyumba efaanana etya? Ki ky'olina mu nju? Kyetutunuulira. Lwaki twandyetaaze okubeera nazo mu nnyumba zaffe? Katenzi zirabisa bulungi nnyumba, ziweesa ekitiibwa. Omuntu of course bw'oteeka kateni mu nju ziraga ebbeeyi, zirina ebbeeyi gye zikuwa. Kyawe kye twetaaga omuntu yenna ayandibadde ayagala kunyumba ey'omulembe n'okubeera nalina kateni, kubanga kateni zongera ku kinene, zongera ku kinene mu nju. Ofuna otya ebipimo? Kubanga nze amaka gange gali eri, nzize wano njagala curtains. Ofuna otya ebipimo eby'enjawulo okusinziira ku kinze nga client kye njagala? Bakasitoma abasinga baba tamanyi kwepimira, twetuukirayo ku site ne tupima oba ne tumubuulira ki ekyetaagisa, kubanga oyinza omugamba okupima kubanga nazo ziri trick. Ebipimo byazo byetaaga okwongeramu obukendezaamu oba n'omuwa advice ku ki ky'aba alowooza ye kyandirowoozeza nti kye kirungi. Nefe tuba tujjira ne twepimira ne tutekinga ebipimo kubanga ffe baffe bibeera accurate, nti tumanya nti kateni obuwanvu bwayo bwe buno, obugazi bwayo bwe buno, nitubikola according ku bipimo bye tuba tupima. Kala zima taringa okusinziira ku langi gye nnina ku bisenge byange? Zima taringa nnyo kati okusinga tuyinza okukozesa kati of lately ezisinga okukola ennyo plain curtains ze ziriko.
kati ezo oyinza kugende wa client of course abamba inzo kwagala ebimuli muli obano mu advice kuki kyobo sanze yo kyobo labye kyandibadde kirungi nomugamba tukole kino ne kino soko lindeko nokugenda ewange okumanya nti rangi y'ennyumba eno eri bweti esana ko kateni we nayo solo kinyamba nacho ndekwa advice kuki gwe kyandirowozeza nti kye kirungi zene nkubulira ki ekyandibadde ate ekisinga ekintu kino mbanyi no kisasulira nze customer okutwalayo oba nakyo kibalirako kiri part of the labor gwe mba ngenda okukola kubanga oyinza okugenda yes nti buli customer jana abeera ayina ssente oba oli enju ye yinza okubanga eri mu process nagamba nandiyagadde katenkimeneza nositekinga n'omukolera quotation bwatuusa ekiseera ng'atuusizza okugula asobole okugamba oba ne munegotiatinga nagulirawo naye ogambye ku kyokujja ewange watyanga ndi Masaka nga ndi eyo mu bitundu ebitundu ebyewala oba osobola okujja oba tetulina gwe tutatuusaako services efe buli wamu tutuukawo n'obawuwa n'obawuwa ok omuntu yandigoberedde ki nga gula curtains kubanga waliwo abali abakyali ku mizigo waliwo abazimbye nti oli bw'aba nga akyali mu muzigo yandibadde akyakozesa zino ez'ebimulimuli z'ogambye ezaava eza plain zinyuma nnyo ng'enju yeetadde kati fa abaki abakyali mizigo tukozese ku zino ezimulimuli mwenna musobola zikozesa n'ekisinziira kati n'enyuma nnyo nga ogivudde kimu ku kimu ng'oguze roads kwe zigenda okulaningira kubanga ezo rings aga mavunyo okuvaayo bulungi kinyuma nakyo kirina si kugenda kuyisa mu bino ebyedda ebyokuyisamu oluwuzi kinyuma ng'ovudde ku mutendera n'ogula roads netuteeramu rings kubanga ennaku zino nkukusaba tebazaagala nnyo zibasumbuwa netukozesa ezo rings eziri permanent nti ne bwoba ogijjayo ogyoza n'ozizza mbeeni naye rings gundi hooks zisumbuwa bw'oba ogenda ogyoza osooka n'ogijjamu njagala ombuulire sente ziri meka per meter kati curtain basically tetulina specific prices for the curtain feza curtain meter waliwo ebiri ekitundu ebiri kanana n'esatu kisinziira ku material y'olugoye oba engeri gye babeera naffe tukyagizeemu emisolo bwe gyongera okubeera high naffe bwetwongeramu ki ku miwendo then akatimba then curtain zikubeeraku akatimba akatimba kanakabeerakasookayo akakwata enfufu bakaleeta light akatimba katandikira ku mutwalo gumu n'ekitundu gumu kanaana bwetutyo bakanegosha nga mwopima bupimi oba nga buli kimu kiwedde n'okutunga tekiwedde materials zetutunda bwetutyo then n'okutunga nako netwogereganya buzibu ki bw'osanga ne bakasitomas bw'ojja ofuna mu bya ssente kubanja kubanga bakasitoma bonna ate okusinga betusinga ofunamu obuzibu abajja nga nkumanyi lwaki mubaguza amabanja bwobanga tomuguza bbanja naye ogenda n'ojja n'obalira kasitoma nemukkiriziganya essente bwe mumala okukkiriziganya n'omugamba kati pasente gy'ogenda okusasula eribweti endala ozimpa on delivery jjukira bwe mba ndese kateni sizirekaawo nina ozireka nga nziwanise waggulu gw'okufuna satisfaction y'ekintu ky'obadde okola ki ky'obadde oyagala then we mala oziwanika wompeera ssente naye ogenda omala oziwanika kasitoma being ti mwakola omukwano nga omukolera omulimu nagamba omanyi rekyo ngenda kuweereza ssente ku ssimu ngenda kuweereza nafuka ngenda kuweereza oba ngenda kukusasula ku lunaku bwe luti kati bwe buze bwetufunamu olw'okuba nti okutimba ennyumba kintu kirungi nnyo olina okumanya okusalawo obulungi ku kateni ki z'oyagala nga kino kikuleetera okuwulira nti gwe nannyini w'enju eyo gy'osulamu kyova olaba nti okutimba ennyumba kintu kirungi nnyo olina okumanya okusalawo obulungi ku kateni z'oyagala nga kino kikuleetera okuwulira nti gwe nannyini w'enju eyo gy'osulamu kakasa nti ofuula amakaago ekifo ekyessanyu era ekyesiimisa buli lw'otuula oba n'otambula mu nnyumba yeeyo ndowooza ebyo byonna mubiwulidde naye nsaba tuwummulemu katono nnyo gwabadde yakatweyungako
tutambulira okumanya wawe tuina okuteeka kateni na nyumba kimwe tuina okuteeka kateni zezo na maofisi mwe tuina okuteeka ate tuli mukumanya type za kateni eze njawulo tovao tuchagenda amaaso.